Onakura gulo, polisi ya koze chikuwe kweto, okufuza abani nebi ambalo ebye kusako bya maji. Echikuwe kweto chino, chaindi dembitondo ebye nja ulo, mukampala ne mirirwano. Kuna kwe kwa badena makagombaka, owama chindia isti Derek Nyeko. Kala wange yanku vide, nga mamutade kulaudi, nga fuka mide mchisenge, weba mugambi okufuka mida. Nga ngamba, nyangueko mangu, nzire waka. Nga ngamba, ntamajene polisi baze, nga bali mnyumba, baku vye geti, omusirikale wangoluringiza ne basindika geti ne bayingira chokate polisi yategezeza ngabo yabadde akwatiddwa olunaku lweggulo choka kizuuliddwa ngona badde tannabakwatibwa akunti polisi teyina intelligence emala bayinza okuba bayina Nyeko Dennis oba Nyeko Joshua mukomera ngolono balowooza nti bayina Nyeko Derek tusude wakawe kiraga nti tukyamwagala Hayinzo genda ni yanjula ku polisi ya Katwe obagende wa RPC eri na tete nyeka gamba bano babadde ne kigendererwa ekyo kusa ebintu bya majje mu nyumba ye basobola kumusibako emisango ndoza kye kyabadde kigendererwa kya bulunaku lweggulo era babadde shua nti ndi mikomyo obabadde waka kunkwata okunsiba oba n'okungattako emisango emirala Iyo polisi tegezeza ngabo erike ebyambalo ebyekusa ku byamaje byasanze wombako ono desert military shoes engato ya polisi ya black overall nge ya black ngefanana nge ya polisi ya abasirikale bafa balwanyisa obutuju Bananopo bagamba, bachiba nti byambalo bye bibakwasa, lwaki tebakwata abalala aba NRM, aba byambala kona ababaka ba parliamenti. Bina abayimbi ababakolera government ya Museveni era babawana ne babasuuta, nga bambala uniform ez'amagye zennyini. Naye tulabye n'aba NRM, nga bambala beret eza yero ne ovulo eza yero, abo tebakwatibwako. Bambala camouflage nga wadala, kwata kingi saha. Kwata chameleon, kwata alien skin, kwata Bobi Wine. Ekikwe kweto kino era kyazingiddemo n'ekyali ekitebe kya Nupu e Kamwokya ng'eno nayo waliwo ebyazuuliddwa. Zuddeyo body armor, oba kituyita bullet proof, abantu abatamanyi bulungi, ne tukwatayo caretaker, we bayita Evers mu Kenya. Ne chokolera mu Kasangati Town Council nayo mu kifo ekimanyiddwa nga LA Fashions nga kino kifo kya Latif Madoy nakyo kyayaziddwa era abasangiddwawo bakwatiddwa. Ne bayita Rasta ne bamutwala eri waggulu gy'asula. Ffe ne batugaana ne batusigaza ne batugaana tutuula awo. Kati bwe bamaze ne batandika okkebera ne batandika okkebera buli wamu nga bamu beetooloola beetooloola nga bwe beetooloola emanju wa yonna nga bagoba n'abantu abadde bali mu kulingiza. Polisi etubulidde ebimu ku ebyo bye basobodde okuŋŋaanya olunaku lweggulo mu kikwekweto kino okwabadde ne ssente enkolerere. Eri mu note oba empapula y'obuwumbi kamu ng'erimu ebifaananyi bya Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Okusinziira ku polisi abantu 10 be bakwatiddwa nga bakomerwa ku polisi ez'enjawulo.